Dura mas mano, chana faz dura mas mano experience. Duma kwa Canada and boge boge guy that you mamonde about tuli team zura mazima wetu wetu zoko kutabara kabisa kama gamba sometimes wetu shooting akuna kuongeza weekend Sunday Saturdays malobo zolumu gauli kikana because wetu tuli wakatu ma churches so wawo ulideke dobozi ya church ito wekanga ilio wabwe wicho wechili ulijo otherwise nyongero baju kizwa mwena mwena mtapasila mwema wale kusiva alhamdulillah kisimo tuchitua aliriza barabara kabisa nama wata siva na yenga muko le mili mwemi lala I love you so much wata wali Oman, wali Abdadi, wali Qatar, wali Jordan, wali Kuwait, wali Bahrain I love you so much na siya yagala kula intro mpavu nyo because the tuji nabude bumala mubele yunga mwili mkule jeja ulo walero njagala tutunu ileko kumwana muwalo ono omwalo ono sitela nyo kwa kuyamba mubi nduwe vitina yono mchala ngenda muyamba lwansonga abantu muyitiriza nyo abasajja abasilamu muyitiriza nyo wasa mwe mukuliriza nyo dini egamba abakazi bana nina abawarabu tewa wasa bana naye abasajja abavu baagala okuwasa abasajja oba omusajja oba bamuga oba stress oba bwagala jimalira kugweka danga simanyi mutemu obukanzu ne mutemu obupale ku muziki tikati buli sawo owasiza omwana abandi omutadde wali abona nebo buli lunaku toyina na kyomuyamba owaza alhamdulillah insha Allah Simanyi oba Kurani gye batasoma amateeka agaliko bannanga abantu abasajja abafirika baasa abakazi abana mugenda mu muliro muwoza sunna mugenda mu muliro gwe tumanyi kyekitegeeza kuwasa abantu bano oba enkanyenkanyi omanyi kyekitegeeza okwenkanyankanya tosobola kwagala abantu kyenkanyi you cannot era omutima gubeera kwoje neje gwekubidde ate ekyo tekikkirizibwa mu ddiini ennaku zirina okubeera nga zezo naye abasajja abasiraamu mwagala okuwasa abawalaba n'owasa abaana ate mwagala okuwasa abakazi abato abawala abato mubeera eyo mubeera mu insha ala oluusi n'amanyi g'ekisajja temuyina naye mu insha ala buli saawa otuuse ofunye abakazi basatu obwanyi bwo obw'ekisajja bwakukekkereza mu wiiki oyina okubeera nga weegaddamugamu mulundi gumu owasiza abaana basatu toyina maanyi ga kisajja obaletedde obwenzi obaletedde ogenda okukola zina obaletedde ogenda okukola amalogo ninga byonna bivudde ku ggwe ekisooka mulyanyi embuto ne zikoma eri temukola exercise ebirevu bikoma eno muba temuyina laavu waliwo entambuza y'omukwano eddiini y'obusiraamu yetakkiriza obusiraamu bwagaana ogweno bawo wano obusiraamu tebukkiriza kino obusiraamu tolina kwomba ku mukazi wo omusiraamu tokwomba ku bbeere kyokka ng'owasiza abaana ba muno muto obwanyi bwo bw'ekisajja bwakukekkereza naye ng'owasiza abakazi banna basatu muleetedde abaana babandi okugenda mu shiriki muleetedde abaana babandi okukola obwenzi naye kati nga bw'omukwatako ng'ayenze yalahala walahashalamahalashalahia bannange omukazi omwenzi allah yamulamula omukazi omwenzi simanyi olina okukola kino omukazi omwenzi okoba bugobi muwetalaka naye gwe n'oteebuuzaako gwe ng'omusajja otuukiriza mwefuula nnyo simanyi biki ogenda okukola omukwano nabbi yatugamba olina osooka okusoma dduwa nibwosanga omukazi ng'alina akagoye kayambadde kali wali hajjet ennyambala nedda nabbi yagigaana eyo ennyambala omusajja we yeka yalina okulaba feesi oba gamba bannaaye abasiraamu muleetedde eddiini y'obusiraamu okubeera nga abantu bagirabanga ddiini ey'okutulugunya ng'ekkomera oli ne bwakola ekintu kitono nnyo ne muvaayo ku social media ne mukivumirira ekyobusiraamu naye nammwe singa mukola ebyo obusiraamu byokka bwe bulagira singa abasiraamu bakola ebyo byokka bosi obusiraamu bulagira ndowooza ensi eno yandibadde nnungi naye nammwe temutuukiriza busiraamu bwe biragira naye nebanange nze mpulira mutamya abantu obusiraamu
mutamia oline yefula nga alinga yes oba ye yalinga ye yakuza nabbi ngolingo gambo ba yazala nabbi ngolinga gambo ba obusiramu bwo bwakirako nga buli kyayogera kya laisha yalanga Allah yagamba wallahi Allah muletedde abaana b'abandi mwagala okuwasa abaana abato mbambeera n'omukulusanya n'omuzaalamu abaana ate n'owasa omulala n'owasa omulala omuto n'owasa omulala omuto ngate n'amanyi gesa gye temugalina nze mbuulira haji ki gw'osanga nga mazima haji ali awo ali fiiti nga bw'omutunuulira bw'otyo ogamba naye bonna obasanga bagenda kunyiiga abamu mugenda gamba omalu oyogera ku busiraamu tuli musiunange ndi musiraamu niba gamba nanyini mufu yakwata awawunya this is too much eddiini yange nnuma naye nze ndi musiraamu omulongooseemu ensonga olaba koodi yeeno yeeno yennyini nnyini naye abasiraamu tebagenda mu jiimu babeerawo mu kanzu olubuto balya piraawo wakomeeri baagala bakazi bana atuuka ewaka afuluuta ekirevu kikomeeri buli ssaawa alina akasanirizo omwana ne bw'ayagala omukwatako ekyo nabbi yakigaana ate kati olutuuka ewaka ate ayina somaawo simanya ino osalayo rakabiri ate ayina osala eswala y'ekiro ate ayina ozuukuka ekiro ate aswale ate ayina okola biki ate ne TV ate waliwo channels atayagala kulabako ebyabayimbi tayagala biraba ate simanyi ebyo haramu ate kakati bino ate abaana tebalina kulaba simanyi ono simanyi pingu simanyi pingu alimuka bashaitwani simanyi banaye amakane gafuuka nga kkomera temuyina laavu buli kimu buli kiro alaisha Allah isha Allah alhamdulillah isha Allah program zula amazima katuulire emboozi y'omukyalo ono bwati wannyonnyola kuno kwe kuvudde omukyalo ono bwati wannyonnyola emboozi ye ey'omwami eyamusuddewo ne yeekanga nga afunye ate kaadi ng'omwami agenda kwate kuwasa mukazi mulala like this let's go aleikum salaam wa rahmatullah kwanza nange gwani husna ani husna matul kamano muwadde chai mteredeko kachio ni kutivya mwangala nyo choko bada u ninyanyona kwa alifu whatsappu chichi ya chana ndewe chizakitili muna ni mwami mwaro mtaja ngabo inakugabe mazena ibanga dene miaka musanvu kaja umuko video mlimogwa mungu wako irama yenza badako launga mama nga tata manyi taina taina kubanga kutamude tunyonye vemi limone jigana era yasigala waka zenengena nenkola asigala waka nengena nenkola nenda sasa yali akola mu NGO abo ba NGO we yali akola nabo government organization NGO che bune wali odwaliro liwa nenza naye kati ye yali mu yo department nga ya bazungu ngano musawo ye kati nilibwa kati ababazungu abali bamuwadde omulimu baddayo ewaabwe kati abasigala mweno department eyo ne basalako abakozi naye nagenderamu nabeera nga talina mulimu okuva mu covid mpaka kati nga gwo muliyisa gw'olabirira ewaka nga yasigala waka buli kimu nga yenze nubwalwala ntagenze ku kitanda nja sasula eddwaliro kati nga ye okuva mu covid nga ye lwaki tayiyako ng'omusajja ayinza agenoomukozi be tulaba site nga bazimba n'agenda nabe nakukola bwa poota bwatyo eyali omusawo ngazze ku bwa poota ye nze simanye ekikoli mu ekimuliko mukama yasinga okumanya kati aha kati netubeera waawo ono omusajja mubadde muli bafumbo ab'empeta nedda tubadde tetunaba kutuukayo naye ng'ogundi ono kubanga twali tukiplaninze kati awo naba nga talina mulimu neŋŋamba wemmanga sobola okuwasa kubanga mmanga yenza agenda kuwasa kubanga yaŋŋamba nyonye sente muwole alikola ki tugende mu bazadde alizinziriza nemugamba sisobola
Ngada nanga bazadde bo bamumanyi. Eh, abazadde bange bamumanyi. Mhm. Na bazadde be bamanyi. Muli no mwana omoyo yeka. Iye. Mhm. Kati sesa baddemu. Echadde. Echadde nga mu COVID yao. Mu COVID atibadde nga tetwali buzibu. Mm-hmm. Kati waliwo enyamba yali emukubira nnyo nga kuliko George Dakirina. Kati mama George Dakirina? Yes, kuliko George Dakirina. Mm-hmm. Kati nga mukubira nnyo era bwagikwata just agamba hey how are you is everything okay nga agamba okay nga ajjako. Naye nga mukubira n'ekiro na di. Ata mukubira ekiro oba emisana kale talina buzibu bwa mukubira ekiro. Eh zamukubira ne singa tawanganya bichao nga kusawe mu nanguguza. Mm. Nagamba everything is okay. Is everything okay nagamba yes. Najja kotada mu kuogera. Mm. Kati rumu ya tambla naleka wosimu. Mm. Kati George we yakuba ninji kwata. Olujanjo obujanjo obubali. Eh. Mm. Just ninganyaga mugamba fulunyemu. Wali otero kwate simu ze. Sizikwata nga kwe ya testo uche kubanga nalaba kubia ndo nendoza kusaiti yali kusaiti nga zima nendoza nga kusaiti kati ni mkwata ni mbuza nangamba George ono tari nangamba George ni mpiga nga dobu vili ya mkazi ni mbuza hii nangamba wano kusimu ndaba o George. Nimuzamba ndabawo George Dakirina. George Dakirina. Yes, nimuzamba ife nimuzamba George Dakirina. Asajja wageza tatu akokanjigiriza George Dakirina. Kati nangamba. Nangamba. Nangamba nze Victoria. Nimuzamba Victoria bawa ngomwite otango mukubira nnyo. Nangamba bawo nabiranga yekanga. Nimuzamba yes. Nasirika. Nasirika. Ni mugamba umuite oke. Nangamba awe ya just friends na jako. Kacho msaje kwa yajia. Ni mugamba George Dakirina akubye ne mukwata. Nangamba mkute. Nangamba agamyechi. Agamyechi. Kugamba ni mulaba nga akankana. Ni mugamba atemze mugamyechi. Mugambi toriwo. Nangamba ele. Nasirika. Kati nemberawo just netuberawo nebo twamulaga ntino banzu ndaliye mukaza atago wateka ko George Dakirina nensigalirawo nensirika kati aunachuse elinya yachuse elinya nenge namba nalinga njikopinga nenjitegeera enamba jina koko kasawa zino sijiri nayo muwala naye nyina kati kweze ziriko kadi kuliko ya muganda we kuliko na ya mukwano gwe kati ne mba kati neruvera wawo naye ndoza ya didi singa musimu yange kubanga we chate singa kai ne mpato omuwala ne mukubira ne mugamba nsoko leke kati tudda wali kati bwe mubeera awo ne mubeera awo ha katona kubira muwala ngomazo mutegeza no George Dakirina akubye tewali bitwali awo ne just ngolago muntu atidde we bitwe naye tewali obuzibu obwaliwo ne tubeerawo kati tewali mpo batwalwana obaki just kati obudde nga bugenze kati ne mbuuza gundi mukwano gwe ne mubuuza gundi Victoria yaani nambuuza wamutegedde otya ne mugamba nedda akubira bba wange nnyonyonyi simu nga mbuuza gundi mukwano gwa bba wange nagamba nimugamba njagala kulaba kaka akawala nagamba akawala gamba omukazi gunene bwato bwe yangamba nagamba muli kusobola kukwata ne mputeesa mu nkwawanze n'obuliramu by that time nali mutini nnyonyonyonyo nenamba yeye kale nensirika nagamba oyo no girlfriend we bwato bwe yangira nagamba netobimubuuza tokola kituleetera kubikwanga enzaali manyi nensirika nze ninge na maskati wachaske kitea ni mkubiro mwala ni mwuzha ni mugamba na ye wanga boli mkwano gwe na ye wali angando li girlfriend yu chitofu nangamba chitofu na ye anzani deko mze mbade sirimani taidani omu kazi mbade sirimani neka tono musajia ya tena angako kubeda na sura bweru wabago vichi tasura angako wabweru
wali na mruwe na gumu katino omusajia muzivu katie nze wengena kumulimu kumacha juki na mwele ipera wewe ya china mulimu nze wengena kumulimu nga kwata na hiku nga atambula nga gena woyo muwala kati njeba mkubira simu ni mugamba kubanga ya lai na kumpisi nga we mnyonyo nga mugamba ni mkubo nzinja ngaja nga nuna nga kitambula nga kigenda waka nga kununa na chine moto kana tetui nga kitambu za jigeri jasi nga kitambula mpola mpola nga bode nkula round about Akuno nera kubigere kwega akuno nera kubigere kubanga ile mfuma ya shinga tutambula mpaka waka kati go wamuleka anga waka ngolese ongani nga house boy kati ngo mulekera sente za kameza of course mere ya ye linda umanyimu wa umu covid ya wala seti ya ngamba tuwa ina mnere ne kampani ya ye tuwa mnere ngamba ne wano covid inga wende nga taina mulimu nga gole kwa sete za kameza ati mga unga mazo kumba ulichimu ngo ofuruma otada wa sete za kameza sisteka o jasi nga ngukira manda nga ngula stoki nga ntia mangutia ya manda ningula kutia yo mchere ningula ya mbunu sukari kina unga kumi kati kwa kena kuta nga afumbie yes nga afumba na yo za nevi itu ni tugenda nga mbiozeza mpoze vya kaunge mpustali baba mpustali mulunji mimi kati wetu tiyo nga mfumba oba yozeza wetu nga pia ambaga nae ya ita chikola nga kwenye wa suze wero wa kuze nga pichiva nga u nisegeza ya yenda nga misana iye kati ye ngo leo muwala ya muli imba ayo muli mungu wako lechido nga ya mulima nchwa mulima kola chido katibwe umuwalo nubwa yongera na ina kugambo msaji ya mutade sima njibi chia nimba nangi ni mganda ya pale ni chivwa ni kibusugala na kitamuza vila mbunu msaji kati wanojuzi juzi kati nzembuzo msaji ya yete wa mbuza kono mganda na mbuza na neto ndira na afuka mida wansi na neto ndira na kubanga na mganda mkubuli after all ni mzasa kula nyumba kumepeli machu wakula kati mbao kubanga tuwa kuna nyumba ngantone vinto vila nekubi teresa ni mganda vao o mbindi jamu hivyo hivyo vile te onzile na neto ndira na afuka mida wansa o neto na mganda kani ya wanito onze mezi talibi damu nevigwa ero mwalo ria lekela ukuba kati ngatacha ukuba kati mbunda nga sita vifako meza wendela onga sumu waliteka mshu wa mbundu ndoza kuwanga nalisi chila wanga kwa kati wana mdesemba mdesemba mwako mbundu nga mkua ata nga ngamba jika ya tuna batu na sento kwa batu na wangazi kutekemo hivi nga ngamba kani ndeso chi vije tuwa teleseri kukana nyo sige na yo gwe sige na yo nze mbira mbili moja nyo nipe kuminambili nengenda kumulimu nkuma usa wa bili nkuma usa wa emu kati na kwa tekuwa mwena mwenye nyo kula wachi tuwa teleseri nyo nga sanga mungu wala mnyumba jimwa teleseri nyo nga babisanga nsebo gafuka maka malaya mubitu vyo mbukia nze evi yande sakiri zobite lesa evi vye mbukia ntubye evi yabao yuwa yifuuse vidyo aha kati evi evi yande evi vye evi vye yakula chu vye yakere kayelo nansange umu wala gamu gamba go mbukia gamba evi okula chu wano ni mpulido kusungu uji ni mkubira simu ni mbukia jangu mbukia nangano kuzo nga chechikaza ya chinenenene chila kugambo banga kama iye nga chechoche nini nga wechidi nende wazangu watio chua nganga satia kuwa satia na hindi nakumu ubusungu kuwanga na hindi kula kule chintu ya chichangu nyo nakumu ubusungu ne mkulida si mne mgamba jangu kati ya yoyo makago yoyo musaji ya sulanga yodi ta sulanga yoyo sula waka na mdesemba ndoza wena kula chi awe na muta avukida ni mgama mkubuli ni mbuwa wete danga muku mmanira mbade mbona wana chile wala ya mta janja wa chikola chile mgama nga sante chizima china wa chizima lila wala
nga gwo janjaba bwalwala gwo janjaba yes bwalwala enza janjaba wabagenda kulaba mama we enza kateka sekulonga musajja takola mulesa kaka kumase nisangawo ostende bwati kategori shunga shuga mami kati ndeza nga nafuka kwencho ate nze nakikola ekyo kubanga yali ampanga ekyalina nowe mama nina ekizibu kya sente nisanga ampa ate tata omwana wo aye ate bwe yafiira omulimu n'engamba munnange yali ampanga alina ayinza okugamba nti ki oba nali mwagala because of his money n'engamba naye kansigale nga muyamba nga bwe tukola kina bwe tunyonya emirimu naye twanyonya emirimu ne muconnectinga buli wamu emirimu gyagaana kati bw'osanga bw'osanga kiri ekikazi n'okubira omusajja Mkazi wa mubu uzanu wanononya oo chigwani bla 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 Na mubu uzanu Na ngamba nani wa dengu uzabu Katika ya ngamba eche chigambo Nye mkulira simu na gane kujia Nye mbeira uwe Na mtani na gane la dano kujia Nye kuwata ni ngamba na infachi kamuleke kanzende waka Mtuke waka nga teke waka Mkazi ya kukirizo kuyingira munda Ewa jira yiri guli yali ayari kulipeko vipindi siku yake kati nzi nakuwa kwa nchikate nini mingira uwe vili siku kati ya mtaya na wano kujabu na suru mawenti ni uzije waka na tuke waka ni mtanga yo nga yunafika mdi wa kwa zamba wa wale vituli ya leka yo wa baba zimu mansa wa vichu vichu Ni mugamba na yungu vile. Wali wadja mwede mwede kame umbeta. Mjira ugende. Katileza mkazi. Mwede kwese sila gamba kari kante. Kemo sente kizende kwa anjure. Mwede mzinga nyo kusungu wa lewe. Chikatina ansaba hini na kumbidi. Na gamba gela mkono za wali yo chibi chilisu. Ni mugamba. Isoke gena kubanga. Mwede kwa hili rango mnavi. Katileza nje kwa hili rango. Mwede kwa hili rango. Mwede kwa hili rango. Mwede kwa hili rango. Mwede kwa hili rango. Ya sagala ba meba bategele chiliyo wakati wa menande ya mbele wazitu waza kumizigo ya usiri kwa kachini nagena nivamu anju na mzema sili na chini na gende mkono katibuwe nubwa gende mkono ya kugama na agezewa wanyo mstaji amweta fisha atina nyo mweta zita mte afunye yoka ate njimia nti afunye kapati nti atitaka leno kuzema na mbaba jandiru onyambeko kati yu nangamba ya mkuhi divaina ziba zenda gote walewa nga zao nga yamba devulu unjo wabiki kia yamba la nga wili jo kia nebuli nensa wateka mutisha kibiri nintare mu na agenda Kati mbeweze yiku ya leko mbele yoga wa mkwano besi mani. Oveye mwenye yesi mani. Kati guomanyo chanti no baamu anju dene kadi eno tukoto jifuna. Nga wale mkwano hunga mkwano guandu. Nanga mbanguli haja kempuri la chini ya kubanga ambage mbele jemuga dene engili diote vienu vichirichu. Okwa anju ya nage ya lenko ida katikini mma. Mbao msirani. Iye msirani. Mbao mwitani. Kwayani kati ate ya gundi ba etegeza ba mwanjole ate kati gwenga toli mwanjole etegeza gwoli mwenzi ba mwakola nika neda mkwana nge tuwa lukida mu ramadani nge siwera na ye nge mramadani kwa tomufumbira tomufumbira siwera na ye kati ya kunyoli ya no mufumbira mramadani kati ate noli na isi musiramu Ati kwa kastaba muwa techeta aga kuwela basiramu kastaba bawa wao kubanga ulawa ino ramadha kati jika ya liya gama saga le kutenga tepina wako la shi ati wana watu wale at least mpulayo kati zengeze shila wandeza wada ya gala mwole nga hiliya ya gala kusasula nga wala uga mwole yo nga gama tukule nika genyumba zade isi kati aone mkubira mama we simu wina uli reyo vye kwa anjula mkubira mama simu mama we abange sabaga nakubanga biswaga sagala babitegere nabitegeera nokubira mama wesi nimugamba mama nimubuuza kino na kino kyali nagamba nkuwuli mwana wange gwe njagala kikugamba nempuwa kinyuma nti nazala mubiri sazala mutima
nagamba nabiwulirako yete yajja nagamba nabiwulirako nagamba bali mukutegeka n'embaga naye nkulayirira mukadi emimwani ogenda muza alokoka nja kusobola nakujja mu BSC era ne famire yonna yagaanye yagambye tebagenda kujja mama alimba mama mama alimba lwaso tasobola kubanga mutabani we yabitegere n'atakugamba kuwakiri andi kugambye Ni ya gamba anyenye zingeri ya dunia mba munga kala wanga ulida vitu waza au namara namurama kwa gamba kubanga bulikasura jukila mjio kunyonye mburi mwama nga gamba wana nge simani ugonu mwana inache ya kola waka tunayamuko numira uwako kukono numira na gamba nge simani na ye simani na kukali na kukali kambuza mramazani kwa tomufumbira nge simufumbira Nde simu fundira, nenda, tugeera o, asula mudira sula msende. Takwa atako? Nenda mkwa msitewe na chiko. Kate mere, mere ya ajijawa? Basi vizikila kumivigiti. Basi vizikila kumivigiti, katunajane chapati mvoi, za dako vichimu. Kati saa wazi nolia muwa, jari ya la maga, jari ya dako. Nenda, tena wa muwa. Kati kujia katika, wali mkutege kemba na ngarini mudiri. Bali mkutege kamukolo gwa kuwa iye mba vile mbibi kati kuno kwa alichi kene kadi alichi iye mba ganga vile mbibi iye no kati vitu ya mbibi kati mbuta kukabu mkolo tegunda kuwa era uo tegunda wa kuwe nyoko mbiyoko ya tuwa la wayaye wali ya babuka wa kilina wa kulela kote sita wali wali ni mkwa mbibi Oto sita wale mnini. Na tuwala no mabali mzabala la wabili. Kwa vila bantu mkambu. Na hivyo nato wali wa fadili wa dedumu. Mbeye, kati mkazi ya chabela yeri mnyumbeli. Mbeye, anisigenda nga yo. Na viva ku ni nisireka na hivyo jasu na chumbe. Tegenda wa kumala banga wa nakarite. Na vite vila kuchumbe. Antika kati za chengamba. Uliaji ya gamba bao msiramu. Akili zibo kubera ne haki zo nazo nazo abayagadde Omar omanyi dini omusajja nze ndi wili kwanga ne mama wange basumba babiri ate basumba munyumbe mtu wakulanga tuli happy family buli kimu naye omusajja babanga ainawo in fact omusiraamu bugamba bw'oba ogenda okuwasa omukazi owookubiri Oyinoso okukubera n'obusobozi abantu abasiramu no bakiddukira muno nene ete bamanyi ntabawasa naye bafunamu emisango Oyinoso okukubanga oyina obusobozi obulabirira abakazi bombi kyenkanyi ekisooka oyina okuba nga nnamba emu wamugambako nti owaaye ngenda kufuna munno Naye nakugamba ye na era ne mukukola emikola asobola n'okuwerekerako ng'ogenda kufuna ki munne naye tokikola mu nkukutu nga nnamba emu takimanyi ate nga tolina busobozi kati abasiraamu naddala ab'e Uganda bano batijja nnyo balinga bwe bakola obusiraamu oyinza okulowooza be baganda bannabbi Bulisa alhamdulillah yalo bahakinya ninga na abawarabu benyini nyine dini jesi uka toba sana na bakazi bana babere na bachala ata bachala be bafuga abachala be bakola ozange chisetu warabu nga kiri wali nango mchala achu achifuga nga yalagira yakola bichi na yaba siramu beno kastai gako halifati habana ayinza okulowooza muganda wa nabbi oba ye yasuza nga nabbi ku mayumba ge naye kubanga kiyiseeko bbanga twakusangawo entinda ne nkugamba Umaru wali ntinda awo ne nkugamba netwekumisefananize gwe naye ne nkugamba Umaru singa osibira ono omusajja n'omusibira ddala nabeera nga talina omukazi gwalawa n'oseka busesi mwanzo atake ntinda ye enda kwawo nga muli naye ne mwene etwa kubye bifananyi nte kubye bifananyi nze gwe naye tokyabijika ndaye nkugamba Umaru nsaba kunsibira kino ekisajja kireke kulaba abakazi abalala n'oseka n'ogamba ayina abalala nenga ngawaye simanyi omanyi abasajja mukweka bingi
Kakati kakati sawa zino bwotege kati bwotege ranti no agenda ku aine mikole emirala gyapange bali na kubanga nawulire obusuya yaje kukuba okunona na musabule mpiku kubanga yabyese nikamisika ngali mutasi na nkoma wewe mukwano gwe yabyese ndikira nali mutasi na nkoma kuva ku mulimu ngegenda waka nenda mutaxi mani mukuru ya mukuru na ngenda kukubona ninda na fuluma taxi na lina busungu bungi na mwisa mwe mpinganya nga ba taxi baraba na lina busungu nga ba taxi baraba ngo mwisa mwe mpi ni tutambula ni tugende waka na kwata yali ya studio mwana ni mwija kwa mwana ni tutambula ni tugende waka kati wa mwana dako kwa hadia eno ya jiraba yes nene mwiga ba jini mwiji chi na mwiga ba na tula wansi na ngama kene chenda denku nina kula chidi mbunyeze chintu choku sanyo sanga usidaba na ye ono mbuni naga manze chen planning am planning ya mubba mbwa planning ya kubba mkazi ulio mkazi kubanga ye mgaga iye na ngama na ngama mama we yafa ni tata wa yafa tata wa mchala wa mwami tata wa mkazi uwayo mchala na gama na ye ukudegi na depu ukufuna vendia gala minuko leto cha ya gala mkule de kubanga ya chile saba antika kwa kutenguza omukazi omugaga ina woko alim lwacha vera mumuzigo ngeyo jojo mubintu evi anti ate mubintu evitali vivye ate mubintu evitali vivye aha ontagi kachie tena sanga ye ya kuna sanga ye tv katinari kute wenti na minda jia sana gamba mama nyamba yangi na kajibu la nyamba tojia saa kisi njadi fulungi kakati omukazi omugaga lwaki tayamba nnyo bawo kati bawo gw'olaba waliwo okenkyuka kyuka mu byesente nkubuulire singa kyabadde onaniwadde ngamba wekiri naye mwami umaru tewali y'omuntu nekota ya sukaali mulema kusigula waka kakati gwe omusajja omwavu omusajja omwavu nekota ya sukaali gwerema okyamwagaza ki lwaki tomuta because naye talina kyakugattako oba oyagala sex nedda mami umaru nze nakitadde era namugobye waka nebintu bye nabifulumuza n'omugoba kati asula eri ye ndoza gye yagenze naye just ekinyuma ye sekti gwagenda kola noli nedda mukwano nze siri sina mtu wa sekisi nyo wafuna atyo omwana naawe ye namufuna naye nze si nza byagala nnyo mwami omuli gumu n'ofuna omwana obyagala nedda jukira kale obeera awo nti nga bwoyinza okubeera awo n'owulira nga okyagadde naye sibeera nga kwawo n'ekirowoozaako obakyo obakyo nze sinyuma mu byonna mamyuma engeri gye mbonyebyemu n'ogwo obuntu mbonyebonye mmali tayina nenkola kino nenkola kiri nengamba kamuterewo baka business ka mobile money abeere ng'atuulawo awo omukyaa na olaba naye ndoza katonda yindi ngeri gyakola mungi ataasamu abantu nali nakagula lines bwenti naye omutima negugaana era line nensinika mu kyalo nenziwa guno omwana nengamba atlist abeere akole nenziwa maama kale nenziwa maama ngesetegizwamuzakuyamba nyumba omweguya ndoza atesa omugulira emmere n'omugulira ki ali mu myaka emeka ojja kumpereza ke ekifaananyi kye mulabe oba asobola omujjukira ali mu myaka emeka ali mu myaka asatu mu mwenda kati omusajja olumusi w'emyaka ana kubanga agenda kweza ana desiya nga 19 December oyo reda inaana kati nga gw'omugulira emmere gw'omugulira buli kimu olaba mwami w'umaru olaba kino nakikola nga mundaba obukosi taina tunoonyeza naye buli bwe yali ayina yali akola buli kimu kakati jesu yeah. Wazina asula uwa omusajja ndo zaariye kwanga wendewe na wite kia ni msulunye ni nita uka ni msulunye kakati jesu wazina kila ikali ya itaku kubila anga kota kunonye anga kota kula akuba ni kumata ya kubile mzi saba la ziku hata kakati gulu wachi to kiri za chumu ntu wafunye mujia uo
Mwami umaru. Naye okerekere otambuze gwe ogamekale nafunye mujja wange neche ngendo okusigala nga nkola. Ono msaja sige na muwanga nyo sente nyingi sija kulaganga nyo ndu nga mfako mzika. Simu wanga kuku sente zange. Simu wanga kuku sente zange. Na ingu ya mene wakavuli chumu. Kale ameno sija kusigala nga nkola. Kamuleke ngeri jie wasizo mkazo huku vili chitegeza ye malirira ino busobozi. Ye. Aki asigale nga ya milira maka avili. Wajia wano mugame nesawo ya mande eriwa. Emere eriwa. Mwami umaru. Olala. Nje nani ya nkugambi mama wange. Tata ya wasa mkazo mbulale mbaga yali waka wafi mamu naingiza muja wa mnyumba sinanga tuvira mama wangi nebafumba wona mnyumbe te wali obuzibu wali wampaka kati naenga tata yali nobusobozi inchi walete ingato aleta pea bidi na zaramba owai mchala mkulu soko lundeko de mchala mkulu na kola kina lunda kuna wambala size mu Mwekanga kola shopping wana batola bule mbuna kola hivivye. Nga tewali nto asule eno naku satu eno naku satu. Olunako la narutua savana netuvera na ye. Eno satu neno satu. Kati unoluo musambulu unoluelua mwabano kubera kona ye mubuliri ne muzanya. Ne munyumiza ko tata chino tata chiri. Aha wetu weviari. Weviari achi balansinga no. Wetu weviari. Na inga abana basa idizo ombi abama mabombi mwena mubera u. Wetuli tuli abana vidi muba vidi. Oyo msaje no yali nemeke. Wetuli ate fena tuwe ya gala te wali nchono ya wala nono uvo uli ya wala nori. Kazigwe chise chisingo kuluma. Nze chisingo kuluma umaru. Kumbanga li tumaze. Onga manyo mfutaina chaina. Tunyo nyeze milimo nejigana. Muyambe mwulichi mwune chansa sude mwuchetu mwuchifati ya kuku at least singa ya kuku kwa teka kadeka mwa wabu kadewele na ngamba mwune nange neyanzizavyo lalavyo mkori de kwa atirako wano at least ya ati wano wangamba mwana kwa kari wabu mpa lenye wano wabu asa wase ne tagula suka singa abadenti wabu mchefu gane singa abadeno wabu sobozi niya mkeno fumano muja wangi singa abadeno wabu sobozi wakati mkono guna nigwani agu tademu sente mkazi kubango mutaina o mkazi ya genda kule mikolo je kakati gorede mikolo jigenda kubeira huu ninaisa gala jivere huu kati gwechichicho ya gala nkole kizakitile mbisa gala jimikolo jivere huu Lwachi toyagala mikolo jibere mpa ansa sagala nkole just kitu nange ninayo songa lwachi nokubuza mami mbali senkugambi omusaja manyide ako kamanyiro kenyini no muwala njukile na mubuza nangamba au ya just friends atesa wazini wa mkaka muwasa kakati kwa wagende eri kumuzigeri omuchalo roto wafuna kwa vude butula na ye nga mkazi muno na ugama mkazi muno nange tuvude no musaji ono wala siganye Mwembite muri basilamu. Siwe chiri? Anze, dimitala msilamu. Na yete banna kuwa oli mbwenzi. Oli kuzina. Chitofu. Ok. Na ye katigo, no gamba munangi. Siganye bawa fi msilamu. Na ye chino na chino, temuafu na kwa bude butulani mujia wono. Bwe mulundi kwa mwagwari gusoko kusisinkana. Siwe chiri? Ye. Temuatu ulako na ye, ne mwogera na ye. Na yogera na ye, ne mbamba na ye. Na mga mkuhu omusajia mfungu mwereka la vidido omuwana we hati chokuwa mfungu ni mga mkuhu chiti mga na kuwasa yes chiti mga na kuwasa ito chitufu ni mga mba ni tisirika ni chinti mwereka nga chiti de dukila nalilo uvusungu ni mga mba mba chinene chinene nga chikutia guwe chisinga katikiba kuku hila yunga te chinene wangande chinene yali tasogola gwetoli mutini eh gwetoli mutini a nageja nange na ye rasi nyonyonga ye na ye nafuna kwa kukavidi ya kusimu anga vili wenari gwebo mtu nuliro mkuba iye si mtogola tukole ringi ya sefuko ni mtu wamula ujento mtogola mwe malegoga gwene mtja wo nenda mwe mtogola ingeri jenera wamu ingeri jimula wamu mtogola kakati chikati uobo mango msobula bao ya kusinza virungo omukazi ya kusinza virungo chi bao kule kao uzensima uzensima toli munene nyonga ye atenga bao ya kule kao uzensima era munene ate munti uzensima chukula kumbe
kugamba ye kasa ya yama nyino kuba sama oya okumanya kina kiri kina kiri ndoza ye teka mu sente amuteka mu sente nawo muteka mu aze susobola mbule vyo kule waka bwa mbuga nesati Yes, tell you when I'm going to get up to Tamil and other ones are in Jibula. What is this? I don't know if you take a mistake. I'm going to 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 Kati gwe mitwala ata mfacho okuzimba life yo misente ntono nyezo mfacho okuzimba life yo gwoze oli kumusajja gwozimba nga si bana nga tulya kubanga tulade tulya wakanenge sola gwama nti obako ata zinokola chinoko kati gwe nalaba ne mirimo jiga na ubena full line nengo maka naeka akule tulizimbe tugule obabi tu nga ngamba akule nani nga gwende teno gwama nga nipimuseta umusajja ono mbade mazana imi akemika Emiaka musanvu. Ese. Emiaka musanvu mama muisemu ko mubingi. Emiaka musanvu mama muisemu ko mubingi. Kati gwe kuzine namba eziri ku kadi. Watu teko ko budde no kubira no gambo wae. Ye nabakubira ko bonna. Bakumanya. Ne bagamba bati abone bakugamba. Ne bagamba yanange pete print. Tetina chetumani, omisaja za matai na mkazi. Ela nebo ya dia waka, doli ya ilifula mti taina. Nima gamba ni mkazi, nima gamba kubanga bona wakazi, eze nama zuna za wakazi. Nima gamba mwete temo mwete kange. Omkazi umazeno omisaja banga welisi. Taina mulimu. Akuise mabega gula babule bikati. Yes, mimi gamba amazima. Oli muli da muti akate mu yali mbanda na gamba amazima. Baba makanjire ko ne baba wase. Na gamba makanjire ko ne baba mpulira kati. Na gamba mpulira obulimi bwita mukati. Na gamba mbade sikima. Kati sese chembuza. Kati oya kugamba ntino baba kitegeza sister wa mulenzi. Sister wamuwala. Wamuwala, wana wali kwa mkaji wa mwala, saidi ya mwala. Saidi ya mkaji ya taina wadilu. Mziki ya mwala. Tegeza saidi, ya mwala wali mkutege kabuli chimu. Yes, wali kutege. Kati omu, omu, wali omu, wali mtasiona kwezi nyambo, na hivi na mkutu. Na mwala, ya mwala, saidi. Sente mikazi ya ba wadda mazima baka kena. Kwa mwamu na zina lena, wale ndizi na lime na mwadda na kwenye mbezi bini ya ntego. Enge ya sasi ya bini ya taina se. Ya mwama mazima chage ino kwa lecho chitiofo. Mwama kwa mwaka kwa mwaka kwa sente zembaba kuna baku ya wadda mechikumu. Acha wadda mazima kwa tamu zeri papula ya loo nini itaaga gundi. Alimukusa wa loo ayagala kula. Kati chageza akola asaba loni ya wase hali kawada tamuze vipapula vya loni nga bagi bamutage kutesha ya sente kati agendo singa yo chimuina cha agendo singa yo ake uze singa nye yeyo vivye kuwanga kukua na binga makoja kuyo yeyo yanga imba vipapula mwini kukua mwina yo kapolotika mwenga kagalo teka yunga gotomani kakuyo mwana omuso mwana osobola mulabirira ogambe ngeri yakoze bwati kamuleka pale nensi agende bwabaya gadogenda obasheke chovola wana kubanga mbadde binswa za shagala abantu babitegere mbadde nde kubanga dafu shiriki denze kinyini mwini kufuzawe na bitegere mukwano kwa ya vinshi ndikira na bloki kana kama winza kumbu za vinji shagala kumbu za vinji ndeka kati ni chovola nkuga kubanga nyonyezo mtuko sula kushiringa kuna mkulikuza chichicho ya gala nkole exactly mze chumbade njaga mkutaza ugo mkulo gubeerewo so ya gala mkulo gubeerewo yes sabala mkulo gubeerewo mkulo gubeerewo mkulo
Oba mwas nzolaba era kugala ku adde joli. Mwami umman kuvora lwako lwera kula chilo lwero ali ombadde zuko ekiro saba mwina nga nsaba Katonda. Ngangamba Katonda wabanga ono ye musajja wange nsaba mulage ku betuufu omulongoose. Wabanga si yeye anvire mu bulamu bwange ntandika obulamu bwange. Kati Katonda yakuzeemu atya? Tana wakunziramu era nkye nsaba mpaka kati. Munange kye nsaba mpaka kati. Kati nze kye mbuuza. Munategeera otya mbu Katonda akuzeemu? Maybe ta ajagenda bugenzi kali ku mawuwano. Kati nze kyazino omusajja okyamwagala kye kibuuzo kyange. Nze mbadde mwagala. Mbuuzizza sigambye obadde. Omusajja okyamwagala oyagala tumuze gy'oli. Mwagala. Okyamwagala. Iye. Oli tomwagala oyagala omukolo gukomenze kye mbadde njagala kyokka. Njagala mbonye omukolo gungwe. Tagukola tegubeerayo. Tegubeerayo. Wabasazeo kubeera n'olyo omukolo tegubeerayo babeereyo. Naye nga tewali mukolo kubanga nange mmaze naye ebbanga ddene nga sirina mukolo gonagona gwe yali ankoleke. Gwe obasazeo okubeera yabeereyo naye nga teri mukolo gwe toyagala ddejo toyagala omukyala mukyawe. I'm confused dear. Kyokola ba nenze kale siba simu talina kyayina. Wani? Hala. Mami uma. Wani nyabu? Nti okuzumi erimu nendi anyonye wangu wasetoli ingida. Baba saze kubera nuli avere nuli. Baba saze kubera nangi avere nangi atave mwewe vintewe tisiru. Nze chenkubuza chiri chimu. Estevo. Omusajjo cha mwagala. Nye mwagala. Oyagala tumukomyeo. Wanji? Nenge sasa mwami umari wawa kukoma unga oyo mkazi amuchaire dala mblambu wuna. Nemi kolo jire mekuwe irawo. Nemi kolo jire mekuwe irawo. Gula wachi toyagala kushare ringa. Toma nyi ntino wishare, mwiganda wishare. Wali wafunye nga ina wali. Nenga kili mzigo. Nyo mzigo zagu sasura. Kati eri si gwo ogenda osasula n'oli agenda okuba nga ayegulira emmere n'okusasula eri mwembi mulabirira amakati buli omu mwembi mufube okulabirira bbaawa mwekigambo ekyo kyonedda oba atlist okole aneeta mwaleke kukunsemberera mwembi mulina okulabirira bbaawa mmwe mwami umalu waba nga kyekyo nze oba okola ki aneeta mmwe aleke kunsemberera kyemmanyi mbanyiize era kyemmanyi kati bagenda kunteega omalo wayogera ku busiraamu onteega ngenda kuvuma ne bobaseeka ngenda kuwemula ojja kweri mumanyi nnyo okunteega omalo manyi oli kalifiruna ekambeere kafiruna gwegwe namula obanga gwe allah gwe yawe gundi ekitabo ekiramula abantu teriyo bantu bakoze ebikolobero wano abanabana abeeyita abakubi b'ebitabo baani si bamaseeka wano twala bakana akasajja kana akatamiva kalinga akagenda okufensimbu kano kaseka umalu nga kakutte omusalaba nga geno bwe kakutte negwe n'ebintu nga bwekwogera kikirizibwa mu busiraamu ani yali avuddeko n'akyogera naye nga nako kalaba kashiruku kali awo kalinga akantu akagenda okufenca just now teri avaayo n'abyogera because omuntu ng'oli musiraamu tosobola kuvaayo n'ogamba simanyi honorable Segirinya bw'atanneetondera agenda kufa ate bwanafa gwengani gwe Allah ono omuntu yekaki asobola okutta ye Katonda teriyo omuntu asobola kutta embwe Segirinya nako kanoonya kambaka mbu abantu bagambe ha Seka Umaru yalwaziza Segirinya tayina wadde oyo tayina oyo mumanyi kikumi kikumi tayina wadde jiko yedduwa esobola okusomera omuntu kebere enkoko n'erwala tasobola kusomera dduwa kebere enkoko n'erwala naye gwe n'odda ku mwana w'omuntu gw'omanyi nti no maama we waali n'abantu bwe bali n'ogamba oyo ajja kufa era bw'anaafa ajja kusanyuka naye nawe ne weeyita omusiraamu ate noweeteekako n'erinnya erya Seeka gulowooza amadiini amalala gabagalaba gatya ne watabeerawo na musiraamu oba basiraamu bavaayo ne bakivumirira because omuntu ne gw'omulala gwayogerako musiraamu munne Segirinya kikirizibwa mu busiraamu
naye bwe babeera ensongera olahawala ashala ishala banange abusiramu onayogedde bwati naye ensonga ezamakulu abasiramu basirika mwe mulowooza kakasajja kandibadde abasiramu bandibadde tebakalumba wadde waako ne bakakwata entandaalo ne bakakuba kibooko bibiri nga bakambudde ako kakaumalu ako kandibadde kaddamu okwogera kasobola obikolerayo mu nsi z'abawarabu ebyo byekakola ebyo owali amateeka ga shariya ne batakakwata ntandaalo ne bakambula ku butako ne bakayisaako kibooko ya waya kibooko 50 Koga mzula mazima, nduma ukakanda uwe tukomio nako uralero. Fukoda my country, katulabio tuyambu mchalo uyo. Tujata andikira watu maundo ugudako. I love you so much, respect, until next time. Bye bye.